ebirala ne bikwegera. Bwe ffe tusoosowaza Katonda. Ffe Katonda gwe tujanjawaza, gwe tusoosowaza. Olw'okuba gy'okisigira ne Katonda kyakufuula. Nkiddemu. Olw'okuba kino oli mu kisigira, nkusuubiza mazima. Dindirira Katonda olunaku lumu okukungula ekyo kye wasiga mu ye. Tewali asiga ssere n'akungula kasooli oba mubbi. Ffe amaanyi gaffe tugasiga mu Katonda, ne tutakula ebya Katonda, ne tunyweza Katonda, ne tuwa obudde bwaffe mu Katonda, ne tutambula nga bw'asuubira, ne tukungula Katonda nga bwe yategeka. Nze ndi musajja muzadde naye njawula Katonda n'omwana. Era bwe nzala ne bamala bakweteesa mu kisulo netuuka nga viddi poteya. Kuba okulumanya empisa za kitaawo ku bintu ebidiirira ne Katonda omuzannyi alina mutono. Kyo nkyogera kirikirye. Oba onzikiriza nzikiriza, oba omwana. Obulamu bw'omuntu yenna bw'ateeyigiriza kye bayita kusiga maanyi ge mu Katonda, budde bwe mu Katonda, biseera bye mu Katonda, maanyi ge mu Katonda, tasobola kukungula bulungi bwa Katonda. Abalala baagala Katonda bamulaba embonga w'amaanyi gye bali, ate nga bo tebatadde maanyi gaabwe mu Katonda. Ne bw'obeera ng'omukazi ali wano ng'omusajja akuwa n'amaanyi effeere ne tabissaamu maanyi, toyinza kumwagalaganyabo. Kati ng'oyagala olaba goodness of God, mayinasi g'okussaamu amaanyi go, ebyo bikola eri mu babuyabuya. Olaba omuntu agenda kusamira nnaku ssatu ne bagamba mbu yalemedde musabu paka ng'emmandise. Nze nasamirako neza kunsiga saazi wasawo naawe. Oyinza okunsiga ky'ogamba. Bali ntamuzaamu nali bamukona okulire bakola ndiko basaatekinga nnyo nalinganga mwolekeze nemanya ebibaayo. Era bwe manya nti ndiringa namusamize mmanyi gwe ndiringa naye bo tebalina muzannyo. Bo talina muzannyo n'amanya ge bakalina matono. Ayinza kwebaka nga gwaloga amaze kufa. Naye kati gwe yeebakanga embeera tennako. Ensonga lwaki n'olusi gwewuunya. Kati nkusabira Katonda akuyambe emyezi embi egisigaddeyo, obudde bwaffe tubusige mu Katonda. Tukubireko omulala. Bw'abadde tava ku biiki ngenda kusaba tukyuseemu. Zaafizi z'olweggulo eza Sande tuzikumyemu omuliro tugutandika leero. Saavisi tugizingako 6 saa zigenda owera 12 tuba tuli wano. Tukwata buto omuliro zigenda okwere mu 2 nga tuvaawo. Tukubireko mu ngalo akyagala. Kati kwaya asimanye genda kugyeweereze mbasaba obudde bwe bakoze nga bweso effective. Ffe tunagendako okujja nga leka bamaliriza. Tunaba tuyingiridde kwaya. Emala kumeka. Kumeka? Ayangire tukuze emala kumeka? Kumeka? Saba 2. Kireza kunyatandikanga sawa mwenge ogw'emisana. Mukama bawo omukisa. Akitegeeza ekirala mbajjukiza olunaku lw'okusatu. Olwo nga tugenda kubanga ne deliverance service okuvanga essaawa emu kitundu ez'ekawungeezi tujja kugalangawo essaawa 6 setuluma. Naye buli asobodde ejjangu tuwaddewadde kugambira naye bajjangu tuwaddewadde ku. Omwaka gugenze emyezi tugizingako kigenda kati so ngambye ensimulo kibayita okwagala Katonda, love for God. Byemukubireko mu ngalo. Kyengenda okubulira olwaleero Katonda bw'akuyamba n'okitegeera kigenda kyusa obulamu bwo, kigenda sumula obulamu mu linnya lya Yesu. Amiina. Pulirizaako bantu bangi tujja okusaba nga tulina ebizibu bye twagazisa Katonda ke. Ate era tusaba nnyo. Ekyewunyisa tusaamu nnyo. N'ate ekiruma tetukyalina laavu ya Katonda. Era tulina bangi abaweereza naye nga tebakyalina kwagala mitima gyabwe kwa Katonda. Nga weerereza lwa bintu nga 3
Mukama tanyiiga, Mukama tandaba obubi, kanisa enaagamba ki? Bwe njagala one of the motivation factors kuleetanga mu kifo kino kubeere nga kwagala Katonda. Kwasanyukira kibireko mu ngalo. Tunake singa ffenna tubadde n'okwagala Katonda wangi ffenna twandibadde bulungi. Nkiddamu mpa amaaso n'amatu. Singa ffenna twagala Katonda yandibadde ng'akyala dda mu maka gaffe. Kati ngenda okuyigiriza ogenda kwagala Katonda omutuuse ku kigera afuuke mukwano gwo asemberera obulamu bwo. Kati mpuliriza nsanyukira nnyo abantu abalokambinga ekigambo kya Katonda mu bulamu bwabwe with gladness. Omuntu yenna alina laavu ey'okwagala Katonda oba alina omutima ogwagala Katonda asanyusa nnyo Katonda. Jjukira Katonda akema emitima, amanyi buli mutima gwa buli muntu, amanyi buli busobozi bwa buli muntu. Kankubireko enkolagana ye ey'okwagala ne Katonda gy'onaako ng'ogizimba mu bulamu bwo. Ogenda tuuka nga tokyalogeka, ojja tuuka nga bamwe agenda okuloga nga Katonda yakulaze dda, ojja tuuka nga tokyayinza fa bitategeerekeka, ogenda tuuka nga Katonda akukuma bukuumi. Katonda agenda kulabirira lwaki? Si kuba nti abala bonna abalabirira, ne lwakuba osize mu kumwagala naye alina kusasula kwagala. Kale tandikidde mu ngero 8:17 ngero essula ya 8 olunyolo 17 lwogedde bwe luti. Agambye nti njagala abo abanjagala. Buli omukadde mu ddoboozi eddene. Ngero 8:17 ekigambo kye bayita okwagala Katonda omuntu yakisiga. Katonda buli muntu yenna akuwa opportunity. Alabo baddala osobola okumwagala. Abantu baagalibwa abakulembeze ne batuuka ne ku bitanda okufa kyempita ekitaanda ng'omukulembeze tayinza kumuyamba. N'agamba bw'aba mukwano gwange agaanye okujjanja bakuganye n'asaasira famire n'enjuba byeyagala. Naye sina kyakikolera katumuziike. Tukwatagana katukole tutya? Mukiddemu n'amaanyi amaaso omugambe n'amatuuke tukole ki? Abasajja ab'ensi bo tubaagala naye abasajja bayiwa. Kingambire neiba, kimuŋŋambire agasajja gayiwa. Togamba ate munno oza statement gyenkozesezza wanga takugiwangako gobe n'empisa gundi mmwe. Ŋŋambira neiba agasajja gayiwa. Kegaba bakazi kebibeere byana era bwasiga amaanyi go mu kusajja olabye. Omugulira yamingi sole, omugulira empale n'ogula essaati n'osunda akakomo n'osunda essaawa neweepika kusibanga ovuganya na kamalaaya. Kati bw'oli kitegeera nti biriwa essaawa gy'oguze gy'ayambala ne kamuwaana bulazi osabo mugye waguze mugye wakoze eki mwe bamuwaanira. Era kikalu gwakibala hani was so smart today. Kati okwagala kwaffe ng'abaana b'abantu kwandibadde mu Katonda. Yeremiya 17:5 egamba akolimiddwa omuntu oyo yeesiga omuntu. Kye bayita omuntu alimu ekigo kiramba. Munambira aganda ngo gasereke ide tukwata amabaati kisajja kwenda ganye emabega. Puliriza Yeremiya
Essula 17 olunyiri olwokutaano tugamba nti akolimiddwa buli yeesiga omuntu. Omuntu ne bw'olimuteekamu ebiseera bitya oli ku zero. Abantu baagale nerekangamu akepimira olina okukola. Abantu bafeeko naye olekangamu. Omusajja gwe wakedde okuwa essaati atukole gulo n'agamba sikwagalanako. Omusajja omukazi gw'aleka abulidde emmere adda eka n'ayenda bwe bulamu. Naye akiruma maanyi go gainvestinga mu bantu, budde mu buteeka mu bantu, biseera byo biteeka mu bantu n'otabala biseera byolina. Bayibuli esomesa mu Yeremiya Essula 17:5 it's a real curse singa omubyesiga omuntu. Era mpulidde abalokole bangi abakaaba tinewunyiza omulokole kiyakoze gwefe agamba nti gweyakulokola. Era ekikumenya omutima kuba nti omwesiga nnyo nti yalokoka. Kuba nti omwesiga nnyo nti yalokoka. Era byebikuyimiriza bali n'ogamba naawe omulokole n'okola otyo. Era engeri yakufa gye tukuuma emitima gyaffe buteesiga bantu. Nkiddamu ngero 4:4 egamba okumbanga nnyo nnyini omutima gwo. Engeri emu gye tukuuma emitima ffe buteesiga bantu. Kiŋambire neiba buteesiga bantu. Era tetulina kuleeta bibaluwa nti njagala kwewona musumba mbadde nsaba ontereko omukono ngumanyi nnyo. Ate nzija okusaba kituufu naye nkumanyi nnyo. Olaba simanyira mukazi gwe nsula naye. Omutima gwe mugwega guti kuba njagala kuba nebyaloote ebimu simanya kabeere balooyo gowaana ne bwoba omusuloti mu kifuba olina byotayinza kutegeera. Omusula mu kifuba waba yali yapulanize kulyamu ssente nga yazikutte dda kika kya Yuda. Agwa Yesu mu kifuba naye nga gwagwa mu kifuba ze kumutunda. Kati Yesu ng'alabira ewala, Yesu buli kafuba nti kamusanyusa. Era bw'amugwa mu kifuba n'amugamba Yuda ogwo omwana w'omuntu mu kifuba gozza okutunda. Kuba gw'opimisa amaaso buli akuwaaga olabira ddala yeewuwe ennyo, yakwagala ennyo. Naye Yeremiya 17:5 egamba akolimiddwa omusajja oyo yeesiga omuntu. Kati ffe okwagala kwaffe ng'abaalokoka tukuteekera ddala mu Katonda. Era ffe Katonda yekka ye mwesigwa gye tuli. Kiŋambire neiba bannange ebintu bino bikugamba ng'ebyomusanyu. Bayibuli esomesa mu Yokaana Essula 14 duka mu njiri za Yokaana. John chapter 14 verse 23 wetuli okwagala Katonda kuleeta Katonda okukka. Kakugireko Katonda mu bintu by'atayinza kwekolera bakijja kweyagala. Kikola amakulu waliwo kitegedde. Katonda ky'atayinza kwekolera kweyagala. Katonda ky'atayinza kwekolera kwesinza. Katonda ky'atayinza kwekolera kweweereza. Ayagaza omwana w'omuntu ebintu ebi: kumwagala, kumuweereza, kumutya. Kide mukola ki? Ekyokubiri ekisembayo tugenda bisima. Obulamu bw'omuntu yenna eyalokoka nga bw'okusaba bakkaka mukasi, okuwa Katonda owulira lutalo, okujja mu kunoonya Mukama lutalo, olina ekikyamu kinene. Kubanga gw'okwagala Katonda is not your priority, it's a law. Teeka etteeka ly'okwagala Katonda ffe lye litusonyiisa ebiri. Nkiddamu
tolowooza nti katonda agenda kwagala mpa amaaso n'amatu bw'atuuka okujja gy'oli akusumulule olw'obungi bw'essaala z'ogenda okukola nga ekikuleeta gy'oli si kusooka mwagala. We need to vanish. Twetaaga okulongoosa entegeera yaffe. Kidamu bwe tuba tuneeyamba okuva ku levemu ogenda kweddako, tugulewo emitima gyaffe gyagale Katonda. Kidamu tugulewo emiki gyagalaani. Abamu ebirowoozo babiriwa balamuse piki, babiri mayiro 3, babiri ku mbizi nnya Masaka. Kati wulira Yokaana 14:23 wogedde watya? Soma. Wogedde watya? Yesu n'amuddamu n'amugamba nti omuntu wanjagalanga anaakwatanga ekigambo kyange ne kitange anaamwagala era tunajjanga gy'ali tunaatuulanga gy'ali. Komaawo ekitwala Katonda okuvisitinga obulamu bwa buli mukkiriza bagiyita laavu gy'ataka mu Katonda. Kati atawulira ekintu kwagala tebagitendeka muntu. Ekyo buli muntu yenna amanyi ekitwala okwagala. Mu kwagala mulimu okugaba, mu kwagala mulimu okuwaayo ebiseera, mu kwagala mulimu okwewaayo, mu kwagala mulimu okwerekereza. Ngambye ntya? Mu kwagala mulimu okuwaayo ebiseera, mu kwagala mulimu okufaayo, mulimu okuwaamu obudde, mulimu okwerekereza. Bwe bwe wayagala omusajja gw'olina ewaka ampuliriza, waleeka nnyoko ne kitaawo n'obuuka n'ogwa ne mukazi gwe bayifa mupaalisa n'akapangisa. Era tunuleno bali mumpa amaaso n'amatu. Ffe bwe twagala Katonda oba Yesu atulekesaawo amayumba gaffe ne bakusanga mu kanisa nga tofaanana nawe osula. Kikubireko munga abantu b'ensi n'abalokola abamu Yesu waabwe tabalekesaayo, kyekisinga okuntabula. Era oyo Yesu gw'ogamba nti okiriguza oyagala, bw'aba tannaba kulekesa bimu bya bulamu bwo, si Katonda. Kati wulira, laavu ye fakita esinga okuba enkulu evuga buli muntu okola kyakola. Waliwo ababuulira enjiri lwakutya bikolibwa, mulimu ababuulira enjiri lwakwagala Katonda. Era ku bonna ali omu asanyusa Katonda abuulira enjiri lwakwagala Katonda. Tukubireko mu ngalo. Aweesa bulaza tokubye engalo, ngambye kuba mu ngalo. Akapapula ku ttaka tukube mu ngalo. Katuwira bwe tuba tuditamininga kye tuyita loving factors, ziwala buli bulamu bwa buli mulokole. Ne zimuleeta okuba nga takyanyiza ssula mu nnyumba, zimuleeta owuliranga buli kyabwa Katonda kimukwatako, zimuleeta okuba nga wulira tali contented ewatali Katonda. Okwagala Katonda kuleetera Katonda okukka n'atuula. Era tulina abantu abafiira mu kusaba nga talina budde busobola kwagala Katonda. Kamabireko omutima gwe ne gugwako laavu ya Katonda, oba n'omala oyagala Katonda, onaniko tayinza kumusaba n'abikola. Era sirina nsaala ziŋŋamba ng'oggyeko ndooza Zabbuli, ng'oggyeko ki? Zabbuli essula ey'okubiri olwabiri ng'omukaaga olugamba nti musaba bawanga n'agabawa. Ennyiriri zonna ezoogera okusaba Katonda tuyina kumusaba mutima gumwagala nnyo asuubule obulamu bwaffe. Mukama maakuwomesa. Kyokka tulina okumusaba emitima egisobola okumwagala, otuukenga abantu bwe baagala essimu nga laavu yo tekyali mu masimu nga mweyeetudde mu Katonda. Kyokka naye kati Sitaani addira laavu yaffe yonna gye twandibadde ne mu Katonda n'agiteeka mu bintu ebikalu.
kati gwe nakoleka nojeri katonda ng'oli mukalu mu kwagala nga nagwe tudde mu kintu kirala n'obonaabona n'okusaba. Ntegeka amaaso maama omwana muleke n'obonaabona n'okusaba n'obonaabona n'okugaba ng'owulira kukumenya kuba tokyalina kwagala kwa Katonda nga bagamba osobeko omukusaba owulira omenyeka olw'okuba naavu tokyakirina naye nga bwe bakukebera essimu aga Katonda yoojagala yakusuula ddala eddalu. Kati ekibuuzo laavu yaffe eriwa? Bayibuli egamba mu Yokaana 14:23 ti omuntu yenna bw'anaanjagala nze ne kitange tunajjanga tunaatuula gyali. Waliwo ebirwadde bye tulina mikwano gyange abampuliriza nga terigenda kuba olwatusabira nga Katonda yennyini yeetaaga okukaatuula abijjiwo. Kyokka era nga tebakulimba nti waliwo emyoyo egimu ebisimu egimu ekigenda okuvaako gidduke nga basabidde misabire aga Katonda ali mu ggulu kikusika gwe